إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شنون أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا أبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أسبق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bidah wa kullu bidatin dalalah wa kullu dalalatin finnar amatelu gonna manun jera majubu gata limbukende vuvunna ga Allahu azza wa jalla um leso bitonde vitonde biyonna tumte ndelezan tumusuta wato ya bisizad dalama tenda ga manun jera majubu ngabe ga tsomeshewa umbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tumwebaza ebyengera byatuwa omuleezi waffe allah azawajalla nga mubyengera ebyo teriiyo kyengera kyenkana busiraamu obwe yatugonomolako tumwanjagira alla waffe abere nga abutukumira okutuusiza ddala lwetulimusisinkana tumwanjagira atutaasa mubisitaaniolabankanangaagezaoklaba nti atusuuza omulamwa ogwokusinza alah azawajalla mu bwomabwe nga titumugaseeko kintu kirala kyonna tuzaaku okusaalira nokusabira omubaka muhammadin sallallahualihi wasallama oyo allahu aza wajalla gwe yatulagira tubere nga tumusaalira ate nga mukumusalira empeera nyingi ezidda gyetuli tumuwanjagira allahu aza wajalla amuseeko ebirungi nga ebirungi ebyo byonna byamusaako abibunyiza ddala mubantu enyumba ye bonna ne basahaba ye bonna okutwalira awamu naabo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lwensonga nga tumuwanjagira naffe atugattemu abo abagoberera omubaka muhammadin sala llahu alaihi wasallama badba alaalungi abakkiriza allahu aza wajalla tumuwanjagira abere nga atutekamu abo abagoberere omubaka yo muhammadin sala llahu alihi wasallama nga bwe yatulagira nti bwetubanga ddala ddala twagala allahu azza wajalla tubere nga tugoberera omubaka yo muhammadin sala llahu alihi wasallama kul inkuntum tuhibuna allah fattabiuni yuhbibukum allah wayaghfir lakum dhunubakum wmanyutil illaha wa rasulahu yuhbibukum allah yaghfir lakum dhunubakum allah aza wajall bwati bwgamba ali aaimran nti bagambe agambo mubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam bagambe bagambe inkuntum tuhibbuna allah bwemubanga dala dala mwagala allahu aza jalla fattabiuni mungoberere amakulu omubakaono muhammadin salla allah alihi wasallama allahu azawajalla amulagira atugambe nti bwetubanga daladaala twagala allah azawajalla tuberenga omubakaono muhamadin sallaalihi wasalama tumugoberera bwetunamugoberera yuhbibukum llah ala azawaja ajaubagalkakasa bulungi nti fenna okuva ku nze nomulala yenna awuliriza ebigambo bino nti tulina amazambi tuyina ebyonono byetugwamu teriyo gyetuyinza kuddukira okujjaku eri allahu azawajalla noolwekyo allah azawajalla wabanga atutereddewo ekkubo eriokutusonyiwa amazambi gaffe mwana wattwekire awulah kwekuba ntitugoberera ekkubo eryo allahu azawajalla lyabeera atutereddewo agambye nti yuhubibukum llah wa yafir lakum dunubakum bwemunagoberera mubaka muhammadin salaalii wasalama alah azawajalla ajja kubaagala atajja basonyiwa namazambi gammwe eryekubo eririmu obusuubuzi obutasala kyolina okukolaki kwekwata kunkolazamubaka muhammadin salwasalama nomugoberera ngaokakasiza ddala nti omubakuono muhammadin sallalaali wasallama omugoberera olwokuba allahu azawajalla yakulagira oberenga omugoberera eringa alaazawajala akusumuulira omukwano nga akwagala ate ngaakusoniwa namazambigo tukimanyi bulungi yo muhadisi yanabi saalawasalama nga jibrilu allah azawajalla amukowoola lwaki amukowoola anti allahu aza wajalla bweayagala omuddu ayita jiburiiru namugamba nti gundi mwagadde gundi mwagadde allah akba namulagira naye abeere nga ayagala omuddu oyo kati okwagala okwo allahu aza wajalla kwaba kwagadde nalagira ne giburiru akwagale jiburiiru alangirira muggulu nti allahu azawajalla yagadde fulaani omuddu we fulaani nammwe mumwagale allah akbar ebitonde byonna ebiri mu ggulu byagala omuddu oyo allahu azawajalla gwabaera ayagadde ate okwagala okwo ne kukka ne ku nsi ebitonde bya allahu azawajalla ebikkiriza nebikwagala gwomuddu subhana allah nebikwagala waalabulungi abakkiriza tusaba allah aza wajalla atutekemuabo bayagala era basonyiwa amazambi gaabwe innahu waliyualik wadialtugenda mumaaso nokutunulira esola yanabi salalaalwasallama mukugobeera omubaka muhammadin salla allahalii wasallama mwemuli okwekwata mwebyo mwemuli okwekwata kwebyo byatuyigiriza nga mwebyo beyatuyigiriza mwemuli eswala natulagira nti salu kamara aitumuni usali musale nga bemulabya ensala abafe omubaka ono tunamusangawumulaba nga asaala kuba yagenda dda ekyokwanukula nti omubakano muhamadin sala llahalahi wasalama yayina basahaba be yayinabanne abamuberanga kulusegere abamutunulira nebamulaba butya bwasala nebatunyumiza nebatutegeza batusangawa a tetwabalabako era nabwo tebatulabako naye ebyo byebayiga kumubaka muhammadin sallaal wasalama babiigiriza abo ababalabako emirembe nejigenda nga gisikiragana amakulu guno omulembe gusomesa guno guno neguvawo guno negudaw negusomea ogudako neguvawo gdanegusomea oguddawo okutusa kumulembe gwafe guno gwetuliko nezireta abasajja nga muhamad nasirudin al albani nga muhamad salih al uthaimin nga ubana abasajja nga mbrbnhadi raimahmllah rahmatan wasia abasajja abo bonna batuwandikira ebitabo era ebitabo byabwe tubisoma beizinlah bitabo kibyenjogerako ebitabo ebikwatagana ku sala eno gyetutunulira ebitabo byabwe tubisoma era tubijemu ekyokuyiga kyamaanyi nga ekitabo ekiri primar oprimar source ekitabo kyetujjamu okusingira dara kyetuzimbirako ngaketongereza birala kyekitabo kya muhammad Nasiruddin, al albani alalbani rahimahlah rahmatan wasia keyatuuma sifatu solati anabi sala alah alaihi wasalama minatakbir ila ataslim ka annaka taraha kati kitab kino tukitambulirako okusinziira ku nsengeka yaakyo bwetusanga ekyetaaga okunyonyola oba okwongerako okusinziira ku bitabo ebirala nga tukireeta biidzini llahi tabaraka wataala muwanjagira allah azawajala tetaufik tubenga esala eno tugisoma okusinzirira kwebyo ebyawandikibwa okuva ku mubaka muhamadin salala ali wasalama ate era tumwanjagira atugabiire okubanga byetusoma tubitegera era tubikwata ate era tumwanjagira atugonoleko okuba nti tubiteka munkola kati nga mukaseera kano twayingira adiat al stiftah eduwa ezisomebwa mukugulawo eswala twakiraba nti eswala eno tujingira natakbira bwetugingira ne takbiira amaaso gaffe netugateeka wansaw wetuvunamira twalaba ebyo byonna ebikwatagana okuwanika emikono nawawegiraga katinetuyingira mukusoma etuyngramukusomakusomatandkrako kek okutunulira eduwaezo nabi sala alahalhi wasalama zeyasomanga ezamuggibwako omubaka ono muhamadin

yaisomanga yagisomanga muswala ezempaka ne mu sola ezacyeyagalire edduwa etandika nti wajjahtu wajhiya liladhi fatra alsamawat wal ardh hanifan musliman wama ana min almushrikina inna salati wa nuski wa mahyaya mamati لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين، اللهم أنت الملك، لا إله إلا أنت، سبحانك وبحمدك، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي وأعترفت وأعترفت بذنبي، فاغفر لي. فاغفر لي ذنبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس اليك والمهدي من هديت انا بك واليك لا منجا ولا ملجا منك الا اليك تباركت وتعاليت استغفرك واتوب اليك ye eyo yeduwa nga bwe nnabagamba nti sheekh albani rahimahullah bwe yali awandika ekitabo kino yakunganya liwaaya ezenjawulo kati mu dduwa eno bwotunula ku biwandiko bye nabawa ojja kusanga nga mulimu ebigambo biri mu nga ekigambo musiliman nga ekigambo subhanaka wabihamdika nga ekigambo waalmahdiyu man hadaita nekigambo la manja wala maljaa minka illa ilaika kati ebigambo ebyo byonna byagjira mu liwayati ezenjawulo kati nagenda nga abireta okulaga buli kyolaba nga kiri mu kyajja nga kijira mu liwaya eyenjawulo oba ezenjawulo kati nga ekikolo kya edduwa en nekikolo kya hadisa eno omuli eduwa kiri mukitabo kya imamu musirimu nga liwaya endala ojasanga nga ziri mu abu awana ne abu dawuda ne nasai ebitabo ebyo bina byakuganya liwaya ti ezenjawulo nga zonna ziddayo ku kikolo ekiri mu kitabo kya imaamu musilimu rahimaullah rahmatanwsia kakati katugezeeko okulaba nti tuvuunula ebigambo bino bi izinillah gwe omuwuliriza ayagala okuyiga n'okutegeera obere nga oyambibwa tetuli wabula tugezaako okusinzira ku busobozi lah awaja bweyatuwa nolwekyo bwosangamuensobi mukuvunula kwaffe ensobi eyo tebera nenderere wabula tukuba omulanga nti yena awuliddemuensobi bambibeera nga otutukirira otutegeze nti wanowaliwo ensobi tusoboleokubeera nga tuirongosa benlah tbrwnwntiwaawahia ilai fatara samawat walard hanifan musliman njolekezza ekyenyi kyange njolekeza ekyenyi kyange akyolekeza awa omuddu ono nanyini kusoma dduweeno agamba njoleseza ekyenyi kyange akyolesa eryoyo allathi fatara asamawaati walard eryoyo awaniridde eyatonda era awaniridde eggulu nensi allahu aza wa jalla yenna nyini kutonda ggulu nansi lilahi fatara asamawaati wal ardi ekyenikyange nkyolekeza erioyo omutonzi weggulu nensi hanifan musiliman nga nkakasa nti nze ndi musiramu wama ana min almushirikina era nze siri mwaba abagatta ku allahu aza wajalla nekintu ekirala eduweni jjuddemu tauhidi owekimemete tusaba allahu azza wa jalla atugabirira okuba nti tumwawula mu bwomuwe agamba nabbi salla alaihi wasallam wasallama nti inna salati mazima ddala essola yange eno gyensaala wa nusuki n'okusala kwange kuno kwensala ekisolo wamahiyaya n'obulamu bwange wamamaati n'okufa kwange mi lillahi rabbilalamin la shariika lah agamba nti okuviira ddala eri waggulu agamba nti essalo eno gyensaala okusala ekisolo kw'ensala obulamu bwange okufa kwange bya allahu aza wajalla omulezi w'ebitonde byonna lillahi rabbilalamiina amakulu yaninako obuyinza yampa obulamu era y'agenda okubunzigyako ng'ekiseera kituusa ekyokudda gy'ali la shariika la ali bwomo bwannamunigina mazima ddala essala yange eno n'okusala kwensala ekisolo n'obulamu bwange obwo allahu azawajalla bwampadde n'okufa ngaekiseera kituusa okudda gyali byonna bibyey abirinaku obuyinza ani allahu azawajalla rabbul alamin omulezi w'ebitonde byonna arkaa alibwomu bwanamunigina alibwomu bwanamunigina wabidhalika umirtu wa ana awalu muslimina noolwensonga eyo gwe ntyo nno bwenalagirwa wa ana awalu lmusulimina era nze nsokera ddala okuba nti ismito allah i isalenda myself to allahu aza wajalla kukakasiza ddala nti nze ndimuddu allah allahu wa jalla am the first one to submit okakasiza ddala nti nze njemulukukidde omulezi wange allahu aza wajalla nze nkulembera amakulu am one of the people who submits to allah nga akakasiza ddala nti buli kyenkola kyonna nkikola nga nkikola kulwa allahu aza wajala allahumma anta almaliku ai allah gwe mufuzi you are the king la ilaha illa anta subhanallah ulira nakugambye nti edduwe erimu tauhiidi ow'ekimemete la ilaha illa anta teriyo asinzibwa teriyo kisinzibwa mu butuufu okugjako ggwe tunuulira okuva eri waggulu yonna eddwen ogitandise ngaoyolekeza ekyenikyo eri oyo eyatonda eggulu n'ensi okukumwawula nokakasa nti oli mu siraamu nokakasa maana minal mushirikina nze sirimu abo abagattaku allahu aza wajalla ekintu ekirala nolyoko okakasawo esala gyosala okusala kwosala obulamu bwo okufaako byonna byani byoyo omulezi webitonde byonna kati noyongera okukakasa wabidhalika omerity wa ana awalulmuslimina bwentyo nno bwenalagirwa era nze akulembera mukujamulukukira omulezi wange allahu azawajalla noliokomulajanira allahumma ai allah anta almaliku the king gwe kabaka gwe mufuzi la ilaha illa anta teriyo ekisinzibwa mubutuufu okugyako ggwe subhanaka wabihamdika watukula wayawukana tendo go go you are free of of any shortcomings and imperfections and you are praised Antarabi, rabbi subhanallah ulida, Antarabi, rabbi gwe wa ana abduka era nze ndi wo olaba omuddu okakasiza ddala nti allahu aza wajalla yemuleziwo era ggwe oli muddu wa allahu aza wajalla okomawo nedda dhalamtu nafsi subhanallah mazima ndyazamanyiza omwoyo gwange mazima ndyazamanyiza omwoyo gwange watraftu bhambi enevrga mumazambi nenevuruga mumazambi fafir lei ambi jamia nkulajanida onsonywe amazambi gange gonna la yaghfiru dhunub illa anta innahu la yaghfiru uub illa mazima ddala teriyo asonyiwa amazambi okujjako ggwe wahdini liasani akhlaq nkusaba omulezi wange onuŋgamye li asani akhlaq nkusaba onuŋgamye to the best of maners nkusaba onungamy eryo empisa erisingira addala okubanga nnungi la yahdi li ahsaniha illa anta teri yonoomu asobola kunnungamya ku mpisa nnungi teri yo la yahdi li ahsaniha illa anta teri ya jja kunnungamya ku mpisa nnungi wasrif anni sayi'aha nkusaba nkusaba unkume god me wali omusabye akulungami hidini li ahsani li ahsani wasrif anni sayi'aha nkusaba onkume protect me god me from the worst of manners nkusaba ontaase nemu okubanga ngwa obanga njiga empisa embi la yasirifu anni sayi'aha ila anta teri yayinza kumponya teri yayinza kuntaasa kugwa mumpisa mbi okugyako ggwe labbaika wa saaadaika nze nzuuno omudduwo nyanukudde wairu kulluhu fi yadaika subhan allah oburungi bwonna buli mumukono gwo gwe omurezi wange oburungi bwonna buli mu mukono gwo gwe omurezi wange washarru laisa ilaika so ngaate mwana wattu obubi bwonna tetubukuteekako gwe omulezi wange tetubukuteekako gwe omulezi w'ebitonde byonna tetubukuteekako obubi wabula nga obulungi bwonna buli mu mukono gwo ngaojjukira bulungi muddu wa allah ku kigambo kino waalhairu kulluhu fi yadaik wa sharru laisa elaika amakulu obulungi bwonna buli mukono gwa allahu azza wajalla ekigambo kino kinzijukiza aya nga allahu azawajalla atugamba nti wama asaabakum minmuswibatin fabima kasabat aidiikum wa yafu an kathir subhaanllah buli kyonna ekibatuukako mu miswiba wama asabakum minmuswiba fabima fabimakasabat aidiikum kiba kiyitidde ku mikono gyammwe kiba kiyitidde ku mikono gyammwe naye mukimanye nti wayafu ankathir bingi byemukola naye allahu aza wajalla nabiwewa naba nga tabatuusaako miswiba oba bibonerezo nga biweye aka kama katutuseko kaba katono nnyo noolwekyo obulungi bwonna buli mukono gwa allahu aza wajalla ebibi ebyo mutekako noolwekyo kimanye muddu wa allah ebirungi byonna biri mukono gwa allahu aza wajalla and evil is not attributed to you evo is not attributed to allah walmahdiyu man hadaita almahdiyu man hadaita oyo yenna abeera ku buluŋŋamu y'oyo gwobeera oluŋŋamizza anabika wa ilaika okubeerawo kwange ndiwo kulwa kusiima kwo ku lwa buyinza bwo i exist by yo will era gyoli gye ngenda okudda anabika wa ilaika obulamu bwange jjukira eri waggulu wa mahiyaya wa mamaati lillaahi rabi alamina wanayongera kukakasa anabika wa ilaika nze ndiwa kulwa buyinzaabona kusiima kwo era gyoli jengendo okudda la manja wala malja'a minka illa ilaika teriyo obuwonero teriyo gyenja kuddukira aa siina gyenja kuddukira siina bwe nyinza kkuwona okugjako okudda gyoli tosobola kudduka allahu aza wajalla nolowooza nti omwonye aa allahu azawajalla yalina obusobozi weevuluga neweefuula nantagambwako kuno ku duniya naye ekiseera kigenda kutuuka oyagala toyagala allahu aza wajalla aukwateku ajja kukusindikira malaka lmauti ekkulemu omwoyo otandika okwazirana naye nga tewakyaliwo kyosobola kukola obadde kuduniya nga bakugamba mudduwa allah weyise bulungi neda mudwa alla salako neda mudwa allah akola bati neda muddwa allah kino kireke neda subhanallah naye la manja wala maljaa minka illa ilaika sirina bwe nyinza there is no escape from you there is no shelter to turn to except to you sirina gye yinza kuddukira sirina yinza kumbudamia wabula okujjako nga nzira tabarakta wa taalaita mazima ddala watukula mazima ddala watukula era oli wa waggulu wasukuluma ku bitonde byo nolwekyo oluvanyuma lw'ebyo byonna astagfiruka wa atubu ilaika subhaan llah tunuulira ebigambo ebyo muddu wa arlh nga nabbi salla alaihi alhi wasallama bwe yabisengeka ddala ddala bino tibisobola kubera bigambo bya muntu yeesi bigambo bya muntu naye amakulu ga allahu aza wajalla kyikyo kyenyini kyatugamba wama yantiku ani hawa in huwa illa wahiyn yuha muhammadin sala laali wasallama cha kyayogera nga akijja kukwagala kwa mwoyo gwe buli kyayogera bubeera bubaka obuvudde eri allahu aza wajalla noolwekyo badde aallah bulungi abakkiriza tunuulira ebigambo ebyo era kyekyo allahu aza wajalla kyeyagamba annabiyo alummi nabbi omubaka atamanya kusoma wadde okuwandiika omuntu atamanya kusoma nakuwandiika tasobola kusengeka bigambo bwebityo okugjako ngaalina ebigambo ebyo gyabijya okugyako ngaayina gyabijya abigyawa eri allahu aza wajalla ebyo byonna nga bwabisengese daba bwawunzise amaze okumutongoza yemutonziwo eggulu n'ensi yenna nnyini swala eno gyensaala yenannyini ku saddaaka kwensaddaaka okwokusala ekisolo yampa obulamu era yagenda okunzia munsi muno oyo omulezi webitonde byonna alibwoomu bwanamunigina era musinza era mwawula mu bwomubwe namujemulukukira nze nsoka era ddala kulayini yabo abajemulukukira omulezi wamge allahumma anta lmaliku la ilaha illa anta ayi allah wange oli kabaka gwe mufuzi teriyo kisinzibwa mubutuufu okugjako ggwe subhanaka wabihamdik watukula wayaukana era gwotenderezebwa gwosinzibwa anta rabbi mazima ddala gwe mulezi wange wa ana abduka nze ndi mudduwo mtu nafsi wataraftu wa bidhambi neryazamanyiza omwoyo gwange nenevuluga mu mazambi fagfir le dhambi jamian nkulajanirobere nga mazambi gange innahu la yagfiru aunuba illa anta mazima daatryasonyiwamaambi okageo wyin aw wenyini awo bwdayo eri musuratali muran waman yagfiru adunuba illa anta ani ayinza okusonyiwamazambi okujak allah aza wajalla wallaina ida faalu fahishatan أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا أنت ومن يغفر الذنوب إلا الله يجبو زيج والذين إذا فعلوا فاحشة الله عز وجل مؤيي أيو كبدو أبكيرزا نتوى وقود المزامبي مزامبي بكو زيب بيوني أو ظلموا أنفسهم او إليا زماني زا إميو جاوي. ولا بوانو ظلمت نفسي نيري زماني زا أباد دوبانو وبابي إليا ذكر الله بجكرة الله عز وجل فاستغفروا لذنوبهم نبا ملاجاني لا أبيرين غابا سنوا أما زامي من يغفر الذنوب إلا الله ani asonyiwa amazambi okugjaku allahu azza wa jalla kati kiikyo nabbi sala llahu alehi wasallama kyatuyigiriza mu duwen thalamtu nafsi wa bidhambi bidzambi neryazamanyiza omwoyo gwange nenevuluga mu mazambi nolwekyo fagfir li dhambi jamian nolwekyo nkusaba obeere ngu nsonyiwaamazambi gange gonna inah la yafir dzunub illa anta mazimada tedi yasobola kusanya mazambi okuja kgwe wahdni lasani laklak nungamia kumpise nungi nungamia kumpise nungi la yahdi lasanha illa ana teri yasobola knamya kmpisa ezo nungi ke anni la yasrifu anni sayi'aha illa anta ntaasa nkuuma nemkugwa mumpsamimkuyiga mpisambi mazima teri yayinza kuntaasa kintu ekyo kugyako ggwe labaik wasadaik walhairu kulluhu fi Wal yadaik nze nzunonnya nukudde omulezi wange obulungi bwonna buli mumukono gwo bu, washarru raisa wal walmahdiyu man hadayta subhan allah tunudde ebigambo ebyo omulungamu yenna abeera alungamiziddwa gwe anabika wa ilaik la manja wala maljaa minka illa ilaik sinawe nkuwonera okujjako okudduka nga nzira gyoli sirina buwonero okujjako nga nziruko okudda gyoli tabarakta wataalaita astagfiruka wa atubu eraik watukula wasukuluma ku bitonde byo nolwekyo nkusaba onsonyiwe era nkwenenyeza onsonyiwe amazambi gange abantu ba arlah bulungi abakkiriza ايه يدوى ايه يقبلي نبي صلى الله عليه وسلم جيسو معنق مصولة زفرة نزا نوافذ كان كده مومنون دي, دي قم بإذن الله وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللهم أنت الملك اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وحدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس اليك والمهدي من هديت انا بك واليك لا من جاء wala maljaa minka illa ilaika tabaarakta wataalayta astagfiruka wa atuubu ilaika eyo yeduwa eyokubiri nabbi sala allahu aleihi wasallama gyeyasomanga mu sola ezempaka nezaky eyagali yetusaba allahu aza wajalla ebigambo bino abiteekemu baraka atugabirire okubanga tubikwata era atugabirire okubanga tuidiana nga tubisoma era nga tubikolrak muwanjagera allah azawajalla akirizekawefubewaffe atuyigirize edini en tugitegere bulungi ateer tugabirre kutekamunkola eduwa ezo tuzidana ansonga tetuna uyndkra tetuina jetuyinza kudukira okuak eri allahazawajalla abere nga atugulirawo era abere nga atutasa

ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته